buyinza bubututte, buli kimu butukitutte, ne tukumira obwavu, ne tukumira buli kimu, naye kati otandise n'akamanyiiro, kati ojja kukkiriza akamanyiiro Museveni, ogenda kututta ku luno otutte, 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 otutte. Ndabye, ng'ebitaka bya Buganda sebiko byakuleetedde, ng'obiwadde ssente, ng'ate bikuleese ttaka lya Ssaabataka. Mukulu Museveni, oba tukimanyi mu Buganda Kabaka ye Ssaabataka. Omuwootya ettaka lya Kabaka manyiiro. Oba olaga nti tukyalina Kabaka. Bannange mukendeeze akamanyiiro. Ekinaakutwala tokimanyi, togeza n'ozannyira ku kalikya. Ffene tuyoola, lwaki bawadde wammwe ewatali mugabe? Lwaki jo okutya n'obatemera amatakataka n'obagaja ogenda obbagulira? Ate okugula ettaka lya Ssaabataka yalonda, Kabaka Ssaabataka yalonda abataka. Bajja batera bagamba ate ogenda obbagulira ettaka lya Kabaka. Mulewe muyisaamu Kabaka waffe amaaso, bwemulowooza Obuganda bwaggwawo. Mukulu Museveni, otujoze oyina amagye, oyina emmundu, osobola okututta. Genda, tokiddangamu okutyoboola Ssaabasajja Kabaka. Obuganda bugwabira bizinza emikono eby'emmengo, bimanyi kulya. Erina ejjukumali ne ku mulembe gw'obo tatisikuwera Obwakabaka buveewo. Kibi nnyo omuntu okulimbalimba mbu yakumyawo Obwakabaka ng'ate abutyoboola ku mulembe gwa Mukulu Museveni. Obwakabaka bwaffe businze okutyoboolebwa. Ogamba otya bw'ogenda kugulira abataka amataka bazimbako woofiisi ku ttaka lya Ssaabataka era ku ttaka ly'abataka. Singa obadde oyagala obbagulira amataka, lwaki okutte ssente n'omagala mugende mukuleko mwankole? Ngenda basimbira ekisolo ekikulu eky'abataka, ogula otya ettaka lya Ssaabataka? Era mwajja ne mission okubba ku Buganda ettaka ligwawo mutaliko tufuule emmombo ze, tufuuka tutya emmombo ze mu ggwanga eryaffe, mu Bwakabaka obwaffe, ku ttaka eryaffe, kuba buli kimu mwabalina ssente, buli kimu mwabakyeddiza, obwavu obutuluma, watulumya obwavu, otusuula eddalu, otufudde mabbeega, abasajja abakulu, katikiro nawe obamenja ekulimi kiveemu. How can that nonsense happen nga katikiro w'oli? Oli omukyala gwe mwawo simanyi minisita wa ICT, atamanyi na banyiga laptop, atamanyi na banyiga keyboard, atamanyi na Facebook, buye minisita wa ICT, bakulonda kujjawo kitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka, Ssaabataka gwe omumanyi. Anti ze baasibanga nga nnwanirira Obuganda temunnwaniriranga mu ndeke, bwe baasira nga nnwanirira Obuganda temunnwaniriranga. Ebintu bibi ebiyinza okunzitiza ku nsi, kulwanirira Bukatuliki na kulwanirira Buganda, ekyo sijajjusa, ndi mwe omujulizi, muli Nambulange Namugongo, natijja kukkiriza jjogulya Mwami Museveni. Saba Mwami Museveni tukutegeeza Kabaka ye Ssaabataka, era etteeka lya Kabaka lyonna lya Kabaka tuddanga, tokiddangamu, tetujja kukkiriza Bwakabaka ffe buyisaamu maaso, tetujja kukkiriza nga tutyoboola, mbu ogulira abataka, ogulira abataka ettaka ku ttaka lya Ssaabataka. Toyina gw'osasula abantu bonna bakubanja, toyina ssente z'owabantu oliyuuza, ensolowooza oligikungula, kati wabba ebintu bya Buganda, agataka mufujikalandi bangiza okumyawo ebya Buganda, wabba n'ebyaffe, oba watubbako mizimu, oba watubbako misango gyaffe, oba watwala muggo, oba watwala kiki buli kimu, toyina kyonna owadde Buganda, kati oli mukutuyooga Museveni. Museveni oli myaka 8 ensi togenda gikungula. Museveni sepaji mwefa kati nkusoka nefuna emikisa ewa Katonda. Yesu olijjukuta ddi? Mwamuliwo okudiminiga Bwakabaka? Kabaka yaza kwati mumutte ave mututte tuveewo ffe n'Abaganda mutugobe. Mutugobe mu nsi yammwe munnange. Mwe bananyini mundu, bananyini ssente, bananyini magye, ate n'emmengo mugigule. Mugule n'emmengo. N'Obwakabaka mumusaanyeewo bassebo. Nkimanyi temwagala Bwakabaka kubeerawo. Temwagala ffe Baganda kubanga twogera. Mutulumiza obwavu twagwa eddalu. Mubbi amataka gaffe tubalese. Tusembeza buli ggwanga. N'ejjogo libeeko bwe likoma. Mutuwe obutwa. Mumusigale ku nsi mugikungule munnange. Mwajja kufuga myaka 10. Era mugendagenda mu ggulu n'ettaka n'ensi yonna mugikutte mugende wa Katonda. Babagabe mwe bali kufuga. Ne lwaki mutujeemize? Nze sirina kye ntya. Nze nneefiira dda Museveni oluddewo na muli kunzita. Nze siri bino bina Uganda ebiwumba tuntu. Ebityo okulwanirira ebyabwe. Mbu bityo bisi basiba. Ta. Kola buli kimu ky'oyagala ekibiina ka. Nze sirina kye ntya ku nsi kuno. Kati ojja okuwuta Kabaka. N'ogaana okwata ebitaka. Mugenda ddi obuwumbi bwenda. Mubizimbe woofiisi. Mubigule ettaka. Ate bye Ssaabataka y'aba nannyini ttaka. Omutaka y'aba yeegabirako ettaka.
tabujja kujoga Kabaka nga nchali mulabu ekyo kikafuwe mumpo obutwa muntega accident musibeke musabuga basagirinya ah basebo ne banyabo mbala musizako nyo amanya ne dobozi nze bana basi mukasa era sinzidde wano maka gange okubaako oboli awo obubaka bwe mbatuusaako n'okubategeeza bannange bagamba nti emmeme gaba yeegejja n'essomero kye nnyinza kuwa mukulu ono era atali mulala omusajja atuusizza ku buwanguzi ntambudde amawanga nga tambudde era obudde buno mpangalira UK nazze muwulidde lambulako mirimu gyange ne bizinensi zange zonna n'abantu bange abamu be naleka eno Uganda naye omukulu aji mukisa kalimu wonna w'oli Allah akuwe kyonna ky'osinga okwagala sirina kye nnyinza kukuwa kisingako okusabira obuwangaazi kubanga kyonna kye nali nnoonya mu nsi bwe luba lugendo lwa mailo 10 ndabika nyingidde 7 n'atera okupanga amaliriza olugendo lwange nga si lulala wabula ye mbeera okubanga ekyuka n'okukyusa obulamu bwange n'abantu bange awo manyi bagamba nti etasiima naye ebula agiwa naye omukulu Haji Mukisa Kalimu wonna w'oli ku lwange nasiima era neebaza nnyo obuyambi bw'osobodde okubanga otuusa ku bantu sekinnoomu oboolyawo nyinza obutamalaayo byonna byonkoledde naye nkiwa wayinza okubanga siri omu era waliwo era abantu abamu bozza okwata ku mikono n'okukyusa obulamu n'embeera nawe oyinza okuba oli eyo ngaoyinza okubaamu okusoomoozebwa ku mirimu kuba ensonga eyali ensumbu bwennyo kwe kutambula okugenda ekeno si mmere si kyangu viza yokka yali efuukidde akayinja eyo nenjifuna nensobola okutambula okutuuka eri njagala obutuuze era obudde buno siyinza kulimba ekyo kyokka kyokka kimmala kubanga Uganda mumanyi embeera gye tuyitamu emirimu omuntu ova wano n'okola n'okola naye nga tolabyadde 10 kya ssente kyoyinza kuseevinga Haji Mukisa Kalimu banaito jjanga okwo bw'oba otuukiriddwa oyambanga nga nange bwe nasobola okutuuka gy'oli bannaaye sijja kubanga nandaga nnyo naye nga kansaba essaala era buli wembeera wonna nsaba kuba edduwa gye wampa eyali ey'omukisa era nange nkiwa ninako wentuuse kale mwannyinaze muganda wange oyinza okuba oli awo bw'oba osobodde okufunako oyinza okumukwasaganya omunoonyako tomanya bagamba yeesitukidde tanywa matabangufu neesitukira era saatuma era weebale nnyo sekayonna gy'oli era akadde konna nzijja kano kakutuukako wenna atawanyizibwa amagini emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala agenda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Kalimu omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemeseza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7 9 9 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutugo ogwa WhatsApp Haji Mukisa Kalimu omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.